Waliwo yambuuzizza oba bambuuzizza ne bambuuza mbu King Jose wagambye nti tuve ku basajja awula tufune omusajja wabadde otegeeza ki? Kinabadde ntegeeza ki kino? Nabadde ntegeeza nti omuwala yenna va mu basajja abakugalikwako obugalisi oba vva ku basajja abakukeberako obukebezi oba vva ku basajja ayina kyakubalako. Naye kinabadde ntegeeza mu ekyo, funa omuntu asobola okukutegeera mu ki ky'oli. Funa omuntu asobola okutegeera famire yo kyeri. Funa omuntu asobola okukubeererawo mu mbeera yonna. Funa omuntu asobola okuba ng'amanyi kyekiddako mu future yo mu maaso. So sikumala kubeera mu basajja ng'otambula, obeera wano, obeera ku ono, oli ku ono, nga buli omu ku buli gw'obeera naye ng'omulekaawo. Wabula funa omuntu gw'olaba nti y'asobola okubeerawo mu mbeera yonna gy'oli ng'asobola okubeera nga mumativu n'ekyo ky'oli. Kinabadde ntegeeza nti vva ku basajja, funa omusajja. Omusajja y'oyo akutegeera, omusajja y'oyo agenda okukubeererangawo mu mbeera yonna eribeerawo. Ate asobola okuba omwesigwa gy'oli nga talabankana labankana ng'era akuwa ekitiibwa. Kinabadde ntegeeza muve ku basajja mufune omusajja, vva ku basajja funa omusajja. Omusajja y'oyo era omusajja akutegeera naye bw'onootegeera. Enkya nzizaako ekya baganda bange eky'okuva ku bakazi ofune omukazi. Tweyanza nnyo, tweyanzeege, mwenna mwenna bawagira, tweera obusitaza embado Universal Pictures, kyamaanyi nnyo, mwebale kutuwagira mu Binnayuganda. King Jose the Rockmaster Ulala, wamu Ulala family. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, musibe bulungi.